الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسن خلقا. وجدت أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتدامن أكمل المؤمنين ومكرزا ومكرزا ووجد أحسن خلقا يويا بسنين بسنين chavuna nyizwa nyo abasilamu kuba nempise nungi tuziyisiza ddala ku bantu bitonde binnaffe bantu bannaffe wadde twawula eddiini wadde twawula emyaka wadde twawula families wadde twawula tribes okweyisa obulungi kabonero akalaga nti omuntu oyo akakasiddwa okuba nti mukkiriza toyitwa mukkiriza lwa kusaala nnyo lwa kusiiba nnyo lwa kusaddaaka nnyo wabula empisa ennungi ke kabonero akajjuza obukkiriza bw'omuntu kitiza okweyisa obulungi ne bannaffe kitiza okweyisa obulungi ne banneiba baffe kitiza okweyisa obulungi n'eŋŋanda zaffe n'emikwano gyaffe ne bantu bannaffe okweyisa obulungi kabonero akalaga obukkiriza n'akabonero era ka buntu teri muntu atayagala kumuyisa bulungi yogera ebigambo ebirungi yambala engoye ennungi okunyambala yo ereme kubeera mu kweyisa bubi entambula yo ereme kubeera mu kweyisa bubi ebigambo byo bireme kubeera mu kweyisa bubi nabbi atugambye nti omukkiriza akimalu lmuminiina imaanan omukkiriza obukkiriza bwe nga bujjudde ddala ahsanu khulkan abasinga okweyisa obulungi weebuzeemu weyisa otya n'abantu bo n'emikwano gyo ne baganda bo ne basiraamu banno awamu n'ekyo n'abatali basiraamu kubanga kweyisa bulungi tekisosola musiraamu atali musiraamu kweyise bulungi allah tabaraka wataala bajja okubanga atuwa ejjana era atusiima omukyala yayingira ejjana lwakuyisambwa bulungi ate omulala n'ayingira omuliro lwakuyisa pusi bubi naye mu bisolo byetaaga okuyisa obulungi mu bantu bannaffe tulina okuyisa obulungi mikwano gyaffe tulina okweyisa obulungi mu byonna madaama kitonde olina kulaba nga weyisa bulungi tweyise bulungi allah ajja kutusiima tujja kuyingira ejjana ya allah nga tuli abaddu abasibiddwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh